kwajja wakuna information ni mtukuja wano. Yes sebo. Tuina kukima kwa kweseti. Neda sebo. Bakunti ya kumpingu. Ete mpingu. Sema sija. Tukutemu obutimba lukaga nsambu mwenda obutalibu tufu. Netukwatamu kokota za satu mwenana. Netukwatamu obwato obutono bubao tatu obutakiriziwa chikumi mwona. Na nyongera okutegeeza bannabusiro oba baganda banga wo Namayingo district nti omwalo guno okusinziira ku report je tubadde nayo kuba wano tusubirawo bikokota 10 nga mu bitano na ye bwe mubate mweze ko esawa yo nomwalo guno kugenda kugalwa kati saa zino baba twale ebintu byange kati nganze twandikira wa chinsa ba government ye jewane tuyambe abayino obutimba bona badde mwate wabadde onze ya denomu gwemanyi